Enteekateeka eno eyisiddwa mu pulojekiti etuumiddwa Dreams Kisaakaate nga yaakutambuzibwa mu masaza ga Buganda ataano okuli Buddo, Busujju, Mawogola, Ssingo ne Kyaddondo. Esookedde mu Buddo ng'eno abawala abasukka mu 200 okuva mu ggombolola y'Ekibinge, Bigasa, Butenga n'Ekitanda be basoose okutendekebwa. Abakyala ababangufu ababangufu abeeyimirizaawo abeeyimirizaawo batuli balamu batuli balamu. Adrian Makumbi omukungu mu Nabagereka Development Foundation ategeezezza nti nga bali wamu ne Mildmay Uganda bakunganyiza abawala ng'ekisaakaate kino kibadde ku dis hotel mu Buddo okumala ennaku 3 nga babatendeka ku bukodyo obusobola okubayamba okwewala okufuna akawuka ka mukenenya n'emirimu egy'enjawulo egy'ebyemikono egisobola okubayimirizaawo. Enteekateeka eno egezaawo okulaba ng'eyamba abaana abawala abali wakati w'emyaka 12-14 kubanga beetangira okufuna mukenenya. Abaana bano abawala be tukolagana nabo mu nteekateeka eno bonna bonna baasooka ne bakeberebwa ekizuulibwa nti balina mukenenya. Mukiibi agambye nti basanze okusomozebwa kw'amaanyi kubanga abawala basisinkanye bangi abaava edda mu masomero nga baazaala n'okufumbirwa nga tebanneetuuka. Era byonna byonna bye tugezaako okukola biruubirirwa kubasigaza nga tebalina mukenenya. Ebyo bisaakaate bye twatandise mu masaza ataano aga Buganda. Masaza gano mulimu Mawogola, mulimu Buddu, mulimu Gomba. Era nga bali wamu n'abaami ba UN Women batendese abaami ba Kabaka mu masaza gano nga bayita mu pulojekiti ya He for She okulaba nti abasajja beenyigira mu lutalo olw'okulwanyisa siriimu n'okumalawo obutabanguko mu maka. Minisita w'ennono n'obuwangwa mu Bwakabaka bwa Buganda, Dennis Walusimbi, bw'abadde asisinkanye abatendekeddwa abakuutidde obutava ku mpisa zaabwe ez'obuwangwa. Scientifically bakizudde nti okuva ku 0 years okutuuka ku myaka 6 ye information oba karakta y'omuntu webeerera fomu era ekiseera ekyo omwana abeera nnyo ne nnyina kati omumaama era ky'ova olaba nti baga nti omwana omubi afumaganya ani kuba tewatwala buvunaanyizibwa gwo. Ebyonga biri bityo omubaka omukyala akiikirira district y'Empigi Sarah Timlanda alabudde abakyala okukomya okusabiriza kubanga kibafuula ekisekererwa. Okwogera bino abadde ku mukolo abakyala okuva ku ekereziya ya St Joseph Empigi kubajja kuyisa olunaku lwabwe nga gy'asinzidde n'abasaba okwongera okuba abeegendereza mu buli kye bakola. Balina okukola ng'obona oba okola ojja kuba nga tosabiriza naye nga ebyo byonna byonna biva mu kukola kubeera nga olina ky'okola bona oba olina ky'okola ojja kuba nga ate Father Emmanuel Lubega okuva ku kigo kye Masanafu asabye bannakazadde okukomya okwenyooma n'okweraguza wabula beesige Katonda n'awabula n'abaami abeefunyiridde okugenda ku ndago. N'abasajja bamu bagenda wano ate fe abasajja tuswaza n'okuswala agaa nti omusajja yagenza okuloga mukazi amuteeke mu cupa n'ogenda okola abakazi ate balina ekintu ekyo nti omusajja yagala mubeemuteeke mu cupa leero ki owangeezeka. Lidia Nakigule ne Joseph Kinoye bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.